abavubuka ba ghetto nga bakulembeddwa mu ssentebe wa Kalyango Shafik bakunze bannabo butageza kwegatta ku kwekalakaasa okusubira okuba olunaku lw'enkya. So nga ghetto structures tukubiriza buli muntu mu ghetto yeewale embeera ey'okumenya amateeka, yeewale embeera ey'okwetaba mu kwegugunga kwonna. Oyinza okuba leero togenda kubugenderamu, naye mu kifo ekyo ekigenda okubeeramu okwekalakaasa mujja kubamu omwana wa ssengaawo, mwana wa kojjaawo ne muganda wo yennyini. Twesange nga tufiiriddwa obulamu bw'abantu baffe. Onategeeza nti ensinyingi ezaali amata nga zaafunikira zisaanyeewo olw'okwekalakaasa. Aba mangi nnyo ng'okwekalakaasa kugaleetedde okudda emabega. Libya yali ensi ng'eri ku mutendera mulala, ng'eri waggulu nnyo, naye kati olwaleero eri bubi nnyo. Sudan tulaba n'ebiri e Kenya olwaleero naye nga litandika mpola. Shafik agamba nti abali emabega okwekalakaasa balina ebigendo ebitali bituufu eri eggwanga nga si balungi kwesembereza. Abantu bangi balina ebigendererwa eby'enjawulo mu kuteekawo obutabanguko mu ggwanga. Bungi waliwo abatuteekamu ssente nga bava bweru, naye ebigendererwa byabwe bya njawulo nnyo ku ffe abawangaalira mu ggwanga. So bayinza okuba nga balina obusente bwe babawaayo, naye obusente tebugula ggwanga. Twagale nnyo ensi yaffe kubanga ffe tugiwangaaliramu. Ono awadde abavubuka amagezi okuloopa yenna ayagala okubatwala mu kwekalakaasa ku poliisi oba n'ekitongole ekikuumaddembe kyonna ekiri okumpi. Bano beebaziza Brigadier General Christopher Ddamulira wamu ne Major Emma Kuteesa abayambye okukuuma amateeka ate n'okukolako ebibasoomooza. Oweekitiibwa Brigadier General Ddamulira Christopher, biba nennyo taata bibalire ddala. Totukoze bubi, otukoze bulungi wamu ne mwannyinaze Major Emma Kuteesa, mutukoze bulungi bano, mwebalire ddala. Tusaba enteekateeka ayongere ginyweza. Era mu ghettos twebaza ba commanders abakoze omulimu ogw'amaanyi ennyo okulaba nti eggwanga libeera mu mbeera ey'eddembe.